kubanga naawe onoonya following. Manyi abantu abanoonya following saagala nnyo boogerako manye. Kubanga temulina makulu mubanga boolaba Tobi mpozi ye Tobi. Mate mulina makulu kasita olabanga buli kyoyogera. Oyogeranga Tobi omanye ebisinga tolina makulu. Ye muntu gwose buntu obumpi buzibu. Buli okaba kwogera tekafa ku myaka gyejo kabeera ku myaka gyeji mukasooka enziremu omuntu ono. Wali wanambuuzizza waliwo wanambuuza Sharon Joyce I love you bingi mukwano nange nkwagala nnyo. Kakati otandikira mu nsonda. Waliwo ngambye mbu yenna olinga namwandu. Of course ndi namwandu nze atalina maama ne taata goloza nyinza kubeeranga ki. Nina kubeeranga namwandu. Big up Aunt Chloe, Irene, Mirembe, I'm back. Kakati nzize nsooka ennyanukule omuntu ankubidde essimu n'aŋŋamba anti Kaduuka lwaki ovuma Tobi. Kirungi ne ku Facebook mbadde naakanyuka katikati n'enkisangako nga Tobi akaayana nti muvumye Tobi. Kakati Tobi njagala nkubuulira ekigambo eki. Tolina pointi gy'osobola kukola wano ku media nga toyogedde ku Bobi Wine. Ekyo kibi nnyo. Bw'oba omanyi nti more intelligent oli mugezi otegeera kozesa bwongo obwo si kukozesa linnya lya muntu okufuna platform. You understand? Tolowooza nti Tobi buli omu yenna agenda kugenda wa president kusabiriza. Buli dakiiko yasamirira bwasamirizi simanya mbu gw'osomedde simanya mbu gw'osomye osomedde ku sente za State House okosikuwa muntu advice. Bwe boogera okuweereza omuntu amagezi agamuzimba si kutunyumiza nga bw'asomera ku sente za State House si kutubuulira nga bw'olina simanya benzi. Ebyo biyamba nnyoko na kitaawo n'obwana bw'osuubira okuzaala mu bakazi be weegadanga nabo oba obalina. So si wano kitegedde wano ekyokubanga simanya biki ezo respect ze mwagala babawe. If you want to be respected, respect others. If you need to be respected, actually respect others. Bw'oba tojja kusobola ku respectinga linnya Bobi Wine n'olijja mu kamwako. Yes, on your side he doesn't deserve to be a president. Njogera ne Tobi Zorongoto, njogera nawe gwe Zoro. If you don't accept that Bobi Wine can be your president, then leave him. Let him be. Njogera ku muvubuka wa Volongoto ono omumpi. Alinga gwe baakatayirira mumpi nga type ezo wezityo. Obulamu bwo bwonna bw'oba toyagala muntu muleke nga bw'ali. Tolina kigambo ky'oyogera nga toyogedde ku Bobi Wine. Tolina kigambo omudegradinga nnyo. He won't come out and speak to you kubanga Tobi tolina magezi. Owulidde tolina makulu. Kusaidye tolina nabo omuyimiriramu. Sonzo okuvaayo njogere kugwe erinnya lyo sina kyenkwagaza. And by the way ngenza okutuuka ku Facebook ng'ontaginzemu anti Kaduuka simanya yakoze eki. Sima anti Kaduuka simanya mpemula. Sina byenkwemula lwakusinga okwogera ebitalina magezi wano. Otandika musimanya ekiddukano kikoze kitya. Ebyo bigambo bisibwa mu kamwa. Ate tetwagala ate oyogere nnyo kubanga wasomera ku sente zaffe za mwewa musolo sente zoogerako eza State House zaffe. Okitegeera. Ate saagala kutuukira mu live za kuyomba kubanga tulina be tulina okutereza mu ggwanga. Tuli ku byakulaba lumbuye akoze atya. Wali mukumbuuza wiigi. Nze wiigi mukimanyi? Owulira. Wiigi mukimanyi mwe muzingulira. Bwe mba temunguliddeyo wiigi mbeera mwemu paka lw'enguba. Nze ndi munaku sina sente. Tobi, someone has asked who is Tobi? Ono yeyita owa Zorongoto oba ye Zorongoto oba byebiki sort of. Okitegeera the short man. Every point you want to make Tobi oba gwe Zorongoto oyogerawo linnya lya Bobi Wine. So respect that man. Besides being a candidate eyesimbawo ku bw'obukulembeze Bobi Wine akusinga emyaka. Okyayogera mu myaka 28 kale mu respecting because of that. So you don't want to respect others but you want others to respect you. Nze nja kuwa discipline tomanyira. Ale tolina kyojja kunkola. So if you want others to give you respect and to respect you the way you deserve, then respect others.
issues ezitusumbuwa nyingi bali mu kugoba abantu mu Kampala balemeseza okukola mu Kampala baleta Afghanistan bayingire ebizimbe befeva nasu tandika okugula engoye ku Afghanistan mu bizimbe ebyaffe nga ffe tulinga abanoonya obubudamu ebyo mwandibadde mwogerako lwaki bayingidde mu season nga waliwo corona lwaki bayingidde mu Uganda mu season eyokubanga abantu babagobaganya mu kibuga bajjewo ebizimbe mufo kyokogera ku bintu ngebe bakubalemu amagezi oliawo yasamirira and I pity those who follow you nga tebakolera ku sente za government nga gwe bozikolera nga naye ali wano nyina bali mu mugoba mu kizimbe okusoma kuganya okuddamu oyina video gwe Tobi gye wali okoze kongo yambadde mask wano ku mumwago wansi gwe buli wasamiriza you think wasoma nnyo toyina bye wasoma nebye wasoma biyamba kitaawo na nnyoko. How many of the people are you helping? Oyina boyamba wano bameka. Gwomala kuba ndulu government yekuwe sente ogulira abaana ebyalani. Me Aunt Kaduka, I help them using their money. Babeko kye batandika okukola. Ate toddamu na kunjogerako gwe. Toyina makulu. Tolina makulu. Olinga byo yanti n'ebitaaliwo twabeerangawo. Twabirabula binga bizze. So n'ebivaako tebirina makulu. Okitegeera. Bobo yagala bali respecting toddamu kwogera Bobi Wine mukamwako toddamu kumwogerako nga yogera ku mwana wa nnyoko oba alime ewamwe oba ayoze ebintu ewamwe. I don't know why very many people oshegera you want to be respected when you don't respect others. Yes, Bobi Wine might not be the president right now on your side, but for us who know him, who know people we voted, we take him as our president. Totandika ate kumanyira bantu. Omanyiwe mu ulabe wavuze kamoto kanofuke kize bo wayogere nnyo ne bakuwa benzi n'olabanga kati ensi yo n'ogiguze n'abaliranyewo n'emirirano. Ku mirirano gye wagula nze siri muto mmanyira. Owulidde gwe kasajja gwa akampi. Banno bakubodde bizonto boboyita bizonto byonna bikubodde omanyi lwaki byakuddukana gwe toyina makulu gwe bakuddukana buddukanye ne bateeka wali. Learn how to respect others. Nze ndi mukazi nyina emyaka 4 ndi muntu mukulu. Buli dakiika nyina emyaka 28. Every time talking about myaka 28 lotukole tutya. Sagala nze muntu kumputaalira kumulekerawo okuttaala. If you want to be respected, respect others. Abantu boyagala omuntu gw'omanyiira oyo kitaawo woba oli 28 kitegeeza asobola okuzaala. Then give him respect, a little respect. Every time you want to talk, ngotaginga Bobi Wine, ngotaginga basauda madada bwe. Bantu bakusinga emyaka. Naye bwomalanga wefulambo inabo obulira otya abantu abakulu bovuma bulira abavubuko ogenda okukola. Bulira abavubuko okukola kino. Kyovola banga nakuzeemu kubanga osusiza akamanyiro. Wano nkulya bwogamba mbu wewe simanze njagala ni weyagala ne Nina Rose simanya those are funny things we understand. But you always cross your limits. When you cross your limits, I give you level. Totumanyira ate nawe ebizibu byatulina bitumala. Okitegera buli nsonda batutaddeko abatujju nawe atofuuka omutujju gwenja nkwesobolera gwe kubanga my president won't come out and speak to you. Nonsense, stupid bombo clatata youth. Temutumanyira ffe nammwe. Gwe walabye ekigwe oli awo buli kimu oyasamira bwasamirizibwa kuwe kino mbu wafuna femu ng'oli mwana muteyo nayo bagiyita femu. Gwe Tobi omanya ekigambo Tobi kye kitegeeza mu lulimi olunyankole. Eddagala erigema ebigere by'embizi ekigambo Tobi mulekirawo ogenda nga mumanyira. Tobi eddagala erigema obugere bw'embizi ng'embizi zirwadde obugere. Muleke kumanyira abantu genda okibuuze mu lunyankole bagambe kye kitegeeza. If you think it's a good word to speak oba a good name to call someone's son, mulekerawo. Bwoba owuliranga President Robert Kyagulanyi Ssentamu tomwagala, then leave him out of your words. Keep quiet. Full figure namusubiza mukubaze okumulanga amwasamirira nawe oba kyoyagala nja kikugamba and you won't do anything. Twagala nnyo tubawe ebitiibwa mwagala mwefuule nti mubuulirira naye nga muvuma abalala. Nawe the same thing you are doing. Bwe mba nkuvumye lwaki lwakwagala kubeera nga bidashika oyisa mu Bobi Wine amaaso. Waliwo abasobola okutwitinga nga yegwe. Waliwo n'abasobola okubeera live nga kwoli nga ye babeera nabo. Why don't you respect elders? Mwaka ku mwaka oli ku myaka 28 ekyo twakigumiikiriza obeere ku myaka 28. Then keep quiet.
tobi dagala lya erigema obugere bw'embizi obulwala foot and mouth oba ye foot and mouth mu mbizi toddamu kumanyira abantu every time singa tomwogerako buli kaddakika buli wewetuusa buli wodda Bobi Wine yakuli ku mumwa why gw'omwana obwana gwe gwakeera ku machana azaala lwaki buli ddakiika kyekyo kwofunira likes ne comments bw'oba wasalawo gamba nti obulira abavubuka nti munaye weefuula bulira abavubuka do that because you're paid to do that to divert bavubuka bakusasula okuwabya abavubuka nze siri omu ku abavubuka abasirusiru abagwagwa okitegedde mbutojja gambwako mbu wasoma bw'osomye nekikuyamba ki mugenda ne mukuliriza okusoma namwe abamufollowing abamukuliriza nga mukuliriza okwogera mbu simanya mbu yasoma simanya mbu yasoma Aunty Kaduka can't construct a sentence olinga amazi temuli eyo wamala degree toli mu kiyumba tokola na atasomako and people when we talk about studying or going to school nesawa yakakati omwana wo gwazala gwagendere buwala bw'okukolerera obe China obe Japan gwoli mukolerera wana amasomero bagaggala maybe if you're going to move out of the country with your kids or your family naye wana amasomero tegakyaliwo atakyatwala emyaka emirala ngeegi okitegeera so mulekerawo okukuliriza okusoma Abafghanistan tebasoma naye bagenda kujja wano batandika okubaguza ebigoye byabwe wano mu kibuga Kampala eri mu kucyankalana mu kifo ky'okugamba abana ekigenda mu maaso lwaki abantu bali mu kubonaabona abantu bayingidde gwanga tebambadde masiki mugenda mu third wave ko kali ku ssente za gavumenti kasaamira nakwasaamirira toddangamu nze okumpisa mu kamwako bomboclat ata yotman toddangamu nonsense yo mwana obutono okwagala okumanyira abantu you are just 28 I'm 45 otandika otyo okumpisa mu kamwa buli ddakiika ttumbavu I'm old. I'm your mother. At least a little respect. Because I don't think ne wamwe bonna basoma. Golozo okusoma kukyayamba wano. Mutudde mwenna muli waka mwasaamiridde abaana abaliwo ab'obuwala bafunye embuto. TV ziri mu kupostinga. Mbwe abaana bonna ku kyalo bafunye embuto ng'ogona gw'olowooza mukisa. Nakyekyo ogenda okigamba abantu ebyo bye twandibadde twogerako what measures are going to be put in place to make our kids go back to school bani abagenda okudda kusomera emiramwa gye wandibadde yogerako ne bakubalamu amagezi wabula egyo ogibikirira wetadde mu politics wetadde mu politics kati okyali mu campaign okumaato olina amagezi we are not in campaign we are just looking for the way forward tuli mu campaign sebo bw'okyali mu campaign olinga abanoonya bubuddamu pozi munoonya bubuddamu mwenna muli babundabunda mwesanga bwesanzinga muli baddugavu kyovola nga temuba mu bizigu kati gwe Tobi osaana kweyebusa gwe Dr. T osaana kweyebusa gwe tolaba zino issues zaakusukka okumanya gwe sigala awo bomboclat and keep quiet mu lulimi lwaffe luno olw'abaana ffe abakulidde mu geto gamba bomboclat ata youth kitegeeza bomboclat ate osirike saagala nze ebintu byakummanyira mutandika okutuwa ekitiibwa gw'okyalemedde ku myaka 28 nze ndi wana mwegi kati kitwale nti ndi nnyoko and Bobi Wine mukulu muntu mukulu he is respected I don't want you to respect him as your dad but he's older than you ebitiibwa omuntu akusinga ne waba akusinga ne baba balongo kyovola banga babayita nakato ne babiri waba asooka okufuluma tebasobola kuyitawo babiri mulundi gumu waba asooka n'asemba learn how to respect that man omusajja mujje mukamwa tolina makulu naawe weeraba olinga bigenge okitegeera mwe muletera n'abantu okwagala okuboogerako nze oyo omusajja nali simuvumangako oyo Dr. T I used to respect him do you know why emabega eyo ng'ayogera ebintu ebitegeera naye buli ddakiika wensiba ku musajja every post of yours you can't spend a day without speaking a name Bobi Wine kati bw'osomye oba webasoma ndyakuzammwe n'okusoma tekukyalina makulu bonna abali mu paalamenti abasinga basomye biki abantu bakozesa bwongo okukola ssente gwe okuba odda kuli ku page yo n'opostinga jjajja abawe ssente mugule ebyalaani nonsense bw'oba oli mugagga ng'olina bw'oyimiridde kyo kiggana ogulira abaana ebyalaani naawe n'obigaba naawe kola charity ng'abalala
mulekerawo tumanyira tuli kulowooza ku byalumbuye ate lumbuye tannaba kuvaayo ate abagundi bayingidde onaaba oliawo abasajja bafe ate nga nabo bagenze kwegadanga n'Abafghanistan onooba oliawo abakazi abamu nga amaka gabalemerwa Abafghanistan tebagenda bawadde 10 gwe buuza abawala babeera mu mabaala abayindi baali bawadde sente meka bukyanga batandika kubeegadangako baba wa mitwalo 3 ena go work ebitalina makulu mbiwa makulu njagadde nkagambe kalekerawo okwagala okumanya we are on issues that help our country temuyinza kuddawo ne musirikanga munna Uganda munnamwe Fred Lumbuye yabula bubuzi gwaddako goloza gwataabule oba olowooza gwolina nnyindo ndalo oba olina erinnya nganze lyennyina nti oli munyankole mind you amamusita let me tell you this nze nno nga nnyina bwe mbayita amamusita by tribe gende ewaffe obuuze my brother Kasita my dad agamanya benva nabo mu mbuto uyabasita amamusita kazwayo mwandi badde mwekumakuma ne musupportinga bagundi bano banna Uganda bannamwe naye muli awo mwennamwe ekunkumika mwennamwe olwokuba bakuwaddeyo buli mwezi ku akaunti okugenda kakakadde oba obukadde obubiri. Do you think that money ngomaze okufa gwe ngozadde omwana obasobola omujjukira? Muli basiru muli bawumba tutu obigamba nera nebisigala nga bino birolobadde nze toddangamu bwoba owulira abantu bakufollowinga because they love you. Isn't it Sebo Tobi volongoto oba zolongoto I don't know. Abantu bakufollowinga because bakwagala. Deka bakufollowing not because oyagala kukolera linnya kulinnya lya muntu mukulu. He's like your elder. Actually he's your eldest brother. Watosobola kumuyita kitaawo oba okumuwa ekitiibwa ekitono ekimugwana. Okitegeera lekera okumuteeka mukama buli kyoyagala okupostinga ekitalina makulu mboolo simanya ovuga bebu bidashika status benzo ovuga ya kitonyirira yenna wakona waguba olinganze nawo odde ku bantu bomanyira asobola okufuluma eggwanga wayagalidde yabeerako candidate nawo onoonya gundi nti bakulonde mu 2026 bwoba olina kyonoonya ng'oyagala bakulonde then ndeka kwonoona b'otamanyi as if you know him. Lekeraawo gwe zolongoto lekeraawo nze obuzibu bwe nnyina nawe sikulinaako obuzibu sirina kyenkwagaza. Actually I used to like your words. Naye wesiba nnyo ku muntu gw'omuntu tomala n'ogamba gundi namwogerako ne mmala. Bw'oba olina data mukama gw'osobola okwogera ategeerekeko eri abantu. Yogera ku mbeera bannayuganda gye bakyogamba gwe oli mu Congo oli mu Sudan. Tomanyi mbeera eri wano. People are entering. Yogamba baabuliddwa obubuddamu eyo saidi. Eyo kyogamba ezo ensi ezibaliraanye lwaki zaabaganye. Because they know them, they are not good people. Ebyo wandi badoyogerako naye byo bibuusa amaaso mbulookuba mbu status Benz kasasiro mbwaza kukyalo Benz bw'oba ogivuga n'obanga ogivugidde ensi yonna bane mulekerawo ate okumala ku bantu emirembe. Every time you talk oyogera ku Bobby, every time you want to gas out something oyogera ku Bobby omuyita omuyaga simanya ali ku miti mbusimanya ono omunyi w'emiti mbwogendo lekerawo. You are fighting your fellow Ugandan. You are fighting your fellow Ugandan. He's a Ugandan. Bobby Wine is a Muganda like you. You Zorongoto. He's a Ugandan like you. Why do you like fighting each other? Mwe muntu sibako bino ebizibu byonna. Mwerwanyisa mwekka. Toyina w'omuyimirira, toyina w'okolaki. Mulekerawo. Me, I don't have any problem with you, man. As you think. Sekulinaako buzibu. I've been respecting you for so long. But kiyitiridde ne waba musajja ewaka nga buli bwajja ava mu bwenzi n'akwegadangako ne bw'omulanga ali mu kwogera ne bamalaaya otuuka ekiseera n'omuwa obutwa n'afa n'avaawo kati naawe bw'ofuuse. Me, I've been respecting you. I've never disrespected you. But the way you speak every time about Bobby Wine as if muyina we mutuula babiri gye munywera emiti. Anti obuli dashiika ogamba nga bwanywa emiti simanyi ogamba nga wali omusiyazi
ani yakugamba wali omukutteko bamekawe wakamusindikira basiyaga gwe kanagwe kana katona yebigambo bingi sike kampi kyovula banga abakazi babuzira omanyi lwaki embeera zammwe mbi emwine empise envundu at least a little respect mu respecting ekakatono okitegeera buli bwoyagala okugasinga out anything you including Bobi Wine. Go in every statement of yours. Toyinza kumala video nga toyogedde ku Bobi Wine. Toyinza kubeera ka interview actant onokobeerako ne banno nga toyogedde ku Bobi Wine. Who are you? You know omuntu wogwe yakwana ina zozo ya tuzikuŋŋaanyi tuzikuwe. Respect him, then you will be respected too. Abantu batandise okufollowing okwagala. Why don't you respect others? If you need respect, nja kuvuma. Yeno linga mu watu agwa kabina naye nawe otandika obeerawo ng'omanyira abantu gwe zolongoto nedda. If you want respect, respect others. Ebizibu tulina bingi kati essaawa zino tulina bingi. Buli peji ya musajja yenna gw'omanyi omufumbo kuliko Omufaganistan omukazi omuposting. Buli peji omusajja omufumbo gw'omanyi fumbo buli mu kugenda ensi yayonoonese akedi erizo nabazitwala abayindi be baziyingiddemu n'abachina n'Abafaganistan n'abaki mwe bali mu kubagobaganya musobola okuva mu kibuga. Those are the issues we want you to talk about. Nisi kudawo kwasaamirira Uliawo yasaamirira oze mboro okuba comment nze njagala olekerawo okwogera ku Bobi Wine ate naawe nja kuteeka kweyo list benjagala kuba we batuteera freely sandi agadde nkuyiseemu maaso nze siisa mu bantu bansingako myaka maaso naye ate gwe tonsinga oyina 28 saagala newe mba nkusinga emyaka bati bw'oba oyogera ebigambo ebirimu amagezi nze nkiwa ekitiibwa naye lekerawo okwogera erinnya ly'omwami oyo. Give him respect, he deserve it. Gwakaana obwana gwe atanayiga kwesangula oyinza n'okuba tebannakusala nakusala otyayo kubanga mweje emyaka ejjammwe egy'emabegako awo mwali temugenda ku gundi mwali temukirizibwa kutayirirwanga mutya okujjako nga muli basiraamu naye gwe tewali musiraamu. Mwenna otutamiza abasajja abampi mwana gwe otutamiza abasajja bwali bwatutamadde obusajja obumpi kati ate oyongedde bututami omanyi lwaki gwe mumpi motoka kati bwe buzibu status Benz bwe bagikonolozo ina kyosigaza. Lekerawo okugenda ng'ojojo by'abantu lekerawo okugenda nga wesiba ku bantu abakulu. Funa ebirala by'onyumyako funa ebirala by'onyumyako like seriously Stefan Wine. Yes. Ngasajja katuko naye kabeera mu kamera zino enjozeemu era kasigala kasiiwo funoonya ebizigo bonoonya kuba mama osooke wenyiriza olyokodde ku bantu abakulu oyasaamirire. Yeah, I'm telling him the facts. Nze mbadde nga mu respectinga. Mbadde nga mu respectinga because I've been respecting him. Sibalimba. Kubanga oyo muvubuka abadde avangamu ebigambo naye nze ekinkomentingisa talina statement gyayogera without talking Bobi Wine. Ensisi y'abasiyazi yali asiyazeeko bameka ewamu. Do you have any proof? Kyovula banga bagala basibira propaganda. Oyina proof nga Bobi Wine musiyazi. Oyina proof nga Bobi Wine otudde muli mwenna. Oyina wali omusanzeeko. Gwolaba oyagala okwetwala nti olina amagezi then how about Bobi Wine azenga ayimba okuva obuto bwe nga byonna byayimba mu ggwanga bituukawo. Gwolaba kati gwe wakajjajjo juzi wetwala nga alina amagezi. Sasira Bobi Wine atandika okuyimba okuva obuto bwe nga byayimba byonna bizze bibeerawo. Mwana gw'otutamiza abasajja abantu. Abasajja twali tumanyi tubafunye kubanga twatandika okufunira mu ba MP tubalina naye otandise batutami. Ng'omusajja ono omulala yatutamiza abasajja b'amannya amanene era abasajja balina amannya amanene agaagala okufuluma akamwa nammwe twabakooye. Kati otandise kututamya bampi tulina n'omusajja omulala atutamiza abantu b'amannya amanene mu kamwa. Muli wano bannange ebizibu ebituluma bingi.
tetwagala ate namwe bannayuganda bannaffe tusatandika okwerumangana twagala tusooke tulabe tubivuunuka tutya embeera eriwo tugikoze tutya okusobola okubeerako obulungi okitegeera kiwulidde gwe Tobi yenna yenyumiriza mu linnya ly'amazima ddala ero linnya ki Tobi Zolongoto biki ebyo era oli volongoto gwe teweeraba anyway olumu tubanenya ne tumala ne tujjukira Simana naawe oli musiyazi kubanga era beemanyi baba beemanyi naawe oli musiyazi buli ddakiika buli kagenda okwogera femu tebagikolera ku president oyinza okuba nga si president wo which is okay ate fena tulowooza tulinda za government we are working with our two own hands tebwagala obusajja kati ako tekagala kola kagala kabeerawo nga kasabuka bakagoberere toyagala kola but Aunt Kaduka works up in the morning n'agenda n'akola mututamiza abasajja b'amannya amanene mukamwa mututamiza abasajja abampi kati twale tufunyemu abasajja abampi abategera naye mukasajja gwe wootuuse oba tugoberako ddala tulina kusooka bakebera batayirire tulina kusooka bakebera balina amannyo gonna mukamwa kantu gwe otamya ama mugamba mutya muli fine nange ndi fine Facebook entadde mujja kunnejjiramu mulago nedda we have to respect if you want respect if you want to be respected first respect others most especially those people who don't give you even quarter of their time buli kagenda okwogera kefuula ka politician atasobola kulanga Afghanistan bazze babawe ebizimbe mu town then bannayuganda babateeka eno badde ebbali kubanga they told us last time nti baagala kudividinga Uganda abaavu babeere bokka n'abagagga bokka bana basajja okunoonya obubunda mu nsi tekitegeeza nti tebatusinga ssente bayinza okubanga ensi yaabwe baleme but they have money so be bagenda okukolera mu kibuga omanya kiri mu kibuga wakati those are the issues you have to put on table tuwulirize by'oyogera okitegi muli awo mwasaamya era waliwo obukazi manya abakazi bano mwagala nnyo okuyimaayima era bw'ogenda eri ku peegi ye osanga abakomentinga nga bavuluga Bobi Wine bakazi baagala bonna Tobi abeebakeko kakola kayinza n'okuba tekayimaako naye mwenna mweswantiriza mwenna mweswantirima naye awamenta awannyonnyonnyo ayajajajja munzijeeko olwo olujanjajanja olwo olw'okugenda nga muwunyeera respect people. He doesn't reply you sebo because tolina makulu. Soko olwanagane ne bizonto binno. Bizonto byakuwanda byakusesema olinga kyennyanja gundi ono Jonah. The fish that swallow Uncle Jonah n'ekimane kimusesema. Tolina makulu banno baakusesema. Kati wezimbe mpola mpola. Kitwale nti we baakusesema kati saa zino ekintu kye basesemye mu Luganda bakiyita batya omuntu ekintu kye basesemye mu Luganda bakiyita batya bisesemye kitwale nti bali bakyakusesemye then don't expect Bobi Wine to talk to you anything mujje mukamwa then nawe ofune kwokolera video ku bintu ebirala yeah that man that Volongoto boy I used to respect him but it's too much to have commented because of that. Mbadde zena kwogera ono asoso commentinga yabyo ono nyangambi Volongota akwogeddeko n'ensooka ngenda yate nsobola okwanguyiriza. Mbadde nze kwogera ku mukazi. Omukazi azze leero ku office era nina obukakafu asuze wano ewange asanze bbaawe ne nnyina. Asanze mama we yabadde azze kukyala abadde amaze weeks 2 abasanze beegadanga bonna ye video ebadde ndeesa naye era kana akantu era kampanze ebigambo ne kanzijamu ebigambo omukyala asuze wana asanze baawe ne mama we nga beegadanga mukwano
ye video ebade na yera banango obuntu obumpi era ne bwe kabera keka ne full stop era kabukayo nga kagalero okogereko nyabo musule bulungi mbagala nnyo. We shall talk tomorrow. Kansoke njira mbudabuda ku mukyala munnange naye neewunyiza maama omulamba yebaka ne bba wa muwala we amaze waka weeks 2 yebase ne bba wa muwala we maama omuwala avudde yawunze tumukakanya then ali wano era togedde ne bbawe katonotono njabbiba wencha kangende mpomule naye kasajja gwa kampi sigwenkana ne full stop sirikire eyo yogera byoyagala abawala bawulire kubanga abawala gwe mulimu gwawe baagala nnyo statement ezo ezitalina makulu okitegedde ne Bobi Wine mwaka respect nga baba w'omukulu sikuvumye nange mbadde nkugamba mazima oba okitegeera ate toddangamu okujja ku media omuntu yenna tewabangawo omuntu yenna ajjanga wano ku media n'ombulira ebyobugagga byolina tebinyamba tebisasula wensula sikwe tulya njagala oba olina byoza okwogera wano ku media yogera ku bintu ebiyamba munna Uganda munno asobola kusurviving atya lino eggwanga erifuuse erizibu bwe riti ezo issues zenjagala mpulire naye olaliko kuŋŋamba mbu simambu gwoyina ennyumba ennene simambu gwokola ki nga bw'ogenda okufa mwenna envunyu ezibalya za black bwe mugenda mu toilet mwenna mukozesa kye bayita toilet paper. I've never had any of you aboogera nti wagenze nagundi eno namujaja gwe weesanguza you take toilet papers all of you ate amazigo opama ge gamu ge wongerera kugaba nno ne gakola callance. Stop respecting people who don't respect you. Mukazi watwali wano ali mu bizibu byali wano ali mu kukaaba ate ne kano nako katandise bannayo obusajja obumpi ate kyovola banga nkugambye obusajja bumpi kubanga kabaka akandaze oba batandikirawo okwegadanga oba bubeeri pako nnyo mu magulu bubeeri pako ne kakufuukire ne kadda muli ogwo gwe busobola simanyi na lwaki nnyabo wakeera ku makya ne weebaka n'akasajja akafaanana bwe kati naye musajja kale obadde omugumiikiriza mu bwenzi omusajja atuuse n'okwaga kitegeeza ne muwalawo n'omwana gwe muzadde gwolese waka muwala we alina emyaka eme kale ka bintu byakukaaba muwala we alina emyaka eme kayinza n'okuba ne muwala we agenda mmulinnyira what kind of husband obumpi bakandaze konna kampi konna kali mu kkooti ekabulidde mu full stop nno namu mutama muntu mmwe mutama buli awo bonna bwagala nnyo okwesanguza ebikokooma tolikasanga na toilet paper mu nsawo bokisa zaabwe zibeera mubbi buno banaye simanyi nakumanyi tolikasangako na toilet paper abantu abasinga batambula ne tissue mu nsawo naye tobusanga nabwo bannaye mulekerawo okumalako abantu emirembe omukazi andaza akasajja ke kampi mukama nsonyiwe nze nabukoowa ekintu kyabuyinza okukola ne bubeera perfect kakwefunyizaamu omugongo ne kabeera muli naawe n'okiwulira kawigi waliwo ngambye it's the wig for me akawigi kakaddiye mpozi nga mugenda kungulira yakapi nkole fundraising enkya obwigi bw'ennyambala bubeera bwebiri sente muzintereko ekyo ekyebiri kitegeere muntereke ekyebiri sobola okuba era ina ayagala okiteekako ennamba eri 0777 0777 0596 oba ontere ku Airtel eri 0752 2 96 96 yeyo akawiginze nyambala bwebiri sagala mbalimbe nti nyambala bwa bbeeyi nnyo nebya tobe ebyokubeerawo status benz oli ku sente ya muyiwa musolongo osinika amanyo nonsense bombo clatata youth amma kansooke mbaleke bamisooke mbereko n'omukyalo ono twogeremu otherwise I respect you and I love you so much mubeere bulungi tulabagane enkya